tafuna addiction kukunyumirwa kuba nebwezigwawe era tufuna endala. Yama party people mbuuza muliwa kubanga betulyako wano byetubala. Oyagala okuzina funya omugongo. Hello Carol, how are you? I'm okay. How are you? We are having Karole Kasita on our Kakos Facts 256. Say hello to everyone. Hello on abali ku Kakos mugamba mutya. Yes. So Karole Kasita, Mamacita, yep. Senorita, yep. Maximum to the world. Firebird. Nkufunye ozo okutukyalirako wano ku Radio Simba ng'otwagala nnyo. Eh? How can you forget omuntu yakufuula ky'oli? Okitegeera. Well, if you forget where you come from, ate oba olaga. Yeah. So no kudda back to the roots and I celebrate who made me who I am. Nzijukira lunaku lwe nasembayo okukola nawe interview ng'ofukamira ng'osaba gavumenti ya kuno etuyambe etute tukube endongo. That was COVID. Nasembayo ku interviewinga. Era gwe omu ku bantu abagamba nti mwagala tweyambule mulyoke mumanye nti tufiira mu nnyumba. Notegeeza n'okuŋŋa nti engoye zo otandise okuzitunda lumu ku lumu osobola okufuna ekyokulya. Wawulira otya olunaku lwe bagamba nti kati tugguddewo abayimbi bakole? Nali nkooye okulinda nga nali so excited. Yes. Manyi obeera ng'olyawo ng'enjala ekuluma, Yeah. neekuluma and you cannot even eat food ng'emmere esse. Yes. You feel like ah, nja kulya edda. Kati n'ekyo bagenda okubitanga nga tukaabye nga tukooye nga tugambye ah mwebale. Mwebale. Like, they didn't let us go because they wanted to, but they just had to. Okay. So we just said ah katukole. After all ah. Ah. Naye nga bugigi bujja? Oh yeah, of course, of course. Sooka obeebaza okutuwagira. Shows tuzikola bannaye bafaani bange mwenna. Promoters abambukinga abafaani bange n'abajja ku show zange ne mutanswaza. Next time bira butebe mwebale ne kujja kumpagira banne nga munjagala ye nga munjagala. Okitegedde? Nze namanya akayimba akasinga okunyumira. Kaliwa. Yewe oli kamu kubanga nasooka nenyumirwa balance. Kati nagenda okuwulira ba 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 ba. Karo, so far kiki kye tulina mu fumbiro, kiki kye tukozeeko, what's trending now from Carol? Out trending is called Nywamu. It's actually everywhere. Yes. If you're not drinking, you have a problem. Nywamu. Nywamu. Oba onywa amazzi, oba onywa soda, oba onywa liquor, oba onywa oba onywa ako nga sikategedde Karo. Oba Era wazzeemu kufuna audience ya bbaala like ebikuba mu kibaala eyo bagamba nti gwe bamalako empewo. It's a party anthem era buli omu owulira buli owulira ng'agamba nywamu ng'akwata eccupa. Sooka otuweemu awo Karo, sooka otuweemu. Nywamu walube mubi kunyumirwa si musango ffe tafuna addiction kukunyumirwa kuba nebwezigwawe era tufuna endala. Yama party people mbuuza muliwa kubanga betulyako wano byetubala. Oyagala okuzina funya omugongo. Naye akantu ako Karo kakola otya? Kali wakano. Ako Nange omuko yeesiibye. Omuko simanyi oba bakamukoleramu eyo naye nga kyonna kyekiri akafuna mu budde. So far ogenda kunsonyiwa totera nnyo kwagala kukubuuza ku bintu ebirimu obukulembeze naye era actually nga bw'oli mu art industry era tulina okukyogerako mpola mpola. Simanyi oli ku team King Saha, oli ku team Cindy, tusigaze eri ku uma obukulembeze n'ebirala. Sogerako ensonga. I won't allow my music to go political. Yes. Njagala music wange asigale nga ali musical. Naye nga yenna aliyo omwagaliza mikisa. Omwagaliza mikisa na mirembe myereere. Togende kulonda. Togende kulonda. Tebinkwatako. Nasembayo okulaba omuyimbi gwe nasembayo okukola naye yali Cinderella Baby. Yes. Simanyi oba tulinayo bye tusuubira kubanga tutake on board tulabe nga mu Karole Kasita's music career tulinayo bye tujja okuba nga tugattamu. Like mu music nga tukola collabos, remix n'ebirala. Yes. I have many collabos coming up. Yep. Starting, I think, next month. Yeah. I'm going to be releasing very many collaborations. Yep. Okusinga ne solos. Osobola okutubbirako? Yeah. Karo. Some are Ugandans, some are Kenyans, some are Tanzanians, some are from different countries. It's a mixture of collaborations. Ani akwambaza ennaku zino kale? Nayambaza nno leero. No. These pants are from NB Fashions. Yes. My sisters. Yes. Boutique. Yes. Katopo. Akagato soko nzirira kagato. Kagato. Eh. Buno bugato bweguliranga. Bwenoonyeza. Katopo just. Eh. Buno bulonda londa londa. Kati Karo. Eh. Karo. Eh. Kino kiri personal mu personal. Eh. Kati Valentine eri byali bitya? Eriwe eddoboozi liri eryagira. Eh? Erya Fefe. Namwe ebintu ebyo namwe si bituufu. Kalo. Tutambuza nnyimba. Ebyali bya nnyimba. Tutambuza nnyimba, just kubazannyira ku bwongo. Naye nga ebya Fefe tebyali. Oyo blood wange. Sooka onyimbiremu intro nga bwe yali. Hello Fefe. Hello babe. Hi babe. You look good too.